kale basingira bawansi ndowooza abamawulire olubwanga tusingira ddala omwo ekyane tusimbula ne banka yange tugenda maaso partnership eno ekibuzo kibadde partnership eno kataliyanikando gyekoze ne ba OIT company nga omuntu associatinga nabo involvement ezalizogerera kuwoti wetuvaawo lawyer tugendagenda kusayininga contract n'amaleeto abalimi kujja kuba mubuuliza bwemba mutwala abavubuka bano most cases baagala ekintu ekigatta mu bulamu bwabwe si just kukyakala activities ki eziriyo ezigenda okuyamba omuvubuka partnership zenganze ziraba nti eri beneficiary eri buli muyimbi yenna buli muna art yenna gyali si muyimbi yekka kabire ba producer kabire ba songwriter kubanga kiraba okusoboza okutuuza wano omusajja yimira n'ennyimba ze zibiri gy'awandiika n'ekirala eno partnership yandeetera nnyo okubeera closing yanke kataliyanikando mu ngeri nange gye nali sisuubira nze ndi muyimbi naye nga n'awamu abayimbi sometimes omanyi tuba tulina abayimbi abatuyimbira bulungi kuba kati nange ndi muyimbi ndifaaniwa ennyimba zaabwe ndifaaniwa Dr. Brain yadde ndi so eno partnership eri buli muyimbi yenna gyali si nze zekka si kataliyanikando yenna ndaba nti zedi opportunities eri abayimbi ate naddala nnyo ku abayimbi twagala nnyo kutambula okulambula ebifo kati nsezibwa mbadde njiwulira nga situtukangako naye nca manyi tugenda kubeerayo ate n'ekirala really egula opotos ez'abayimbi bonna okubeera nga batambula ebitundu batabamanyi nga bawulira muziki wabwe naye nga tebabamanyi so ndowooza kya mugaso nnyo eri art industry tuwansalire ekibuuzo kino nga tetunagenda mu kusayininga abaana bagenda okujja bavubuka beetaaga okuba nga n'obulamu bwabwe bw'impuluvingibwa activities eziriyo zigata zitya ku bulamu bwabwe okusongera ddala nga bwe tugambye wagenda bayo activities ez'enjawulo bwe tugenda okwandigira campfire ate ne experience egenda leetawamu abavubuka nti tusobola okutuula ne twogerezeganya connections ozogera bayo abantu ab'enjawulo twagala olaba nti tusobola okukwatagana ffenna twebuulirire tumanye buli okukyayitamu another thing an experience people are going through a lot sometimes ndadesenge nogenda nolyaku kasenteko kitegeera stress mungi. Thank you so much. Yakusaba you have something else? Just okwongerezako nti kati olaba buli we tunaaba nga tutambula ne BKMK we tuba tugambye nti for example tugenda Fort Portal kitegeeza nti tugenda lambula Fort Portal n'ebifo ebingi etulodde nakyo kitegeeza nti buli muntu abeera atambulireko ekyo kikoosi nti agenda amanya opportunities eziri mu ekyo kifo tikikyasobola ganywamu oba oli mulimi biki ebirimiwo eyo so opportunities ezo tosobola zitegeera ng'otudde Kampala mu nyumba yo olinza oweze miliyoni 10 olwokolambula e Uganda naye oba ng'ofulumye ku sente etini z'olina awo ng'otandika olaba kati webanga for example simanyisizibwa newoŋŋamba nti waliwo opportunities esizibwa tusisobola kikiriza naye wemmala kutuukayo nenambulayo nendaba ekiriyo kinyamba okumanya nti newali nsobola kukolayo kino nsobola kukolerayo kino. Thank you so much. Ndowooza tugende abamawulire tugenda kufunayo ebibuuzo bisatu naye birina kuba tuli wano experience Uganda naye fanagala okusharinga n'abantu baffe n'abantu baffe bonna abatulaba tuli basanyufu nnyo okuba nti businesses endala zebombyeteke ziri mu kampani eno we sign to be the ambassadors for those businesses era tweyanza nnyo okwesiga okuba nti mutulabamu amaanyi agasobola okwongera business okubako tetugigattako we can't wait ebyo nabyo okubibalaga. Okay, called the yoke scanning. I was scanning, just go straight to our portal. Okay? But there is a website for this, Experience Uganda. So you go to the portal, omanye bageze wa magenda wa, how much are they paying? Games chezilio, activities chezilio,
because it will be fun. Okay, thank you. The t-shirts, get Joy yambadde. Yes. Yeah, ogenda gifuna ku ssente ensamusamu emitwalo 2.5 ojje ng'ozibye weziri in different colors. Yes, ojje ng'ozibye. Kale, Senior. When you come up. kale tujja kusaba okusabibwa kuba kuwedde empapula abazitunuza eri bannamawulire bazirabe abanaasobola okusoma engeri ebiri nti biri mu luzungu bajja tuukirira akatali ya biganda basomemu bwebaba baagala naye biri mu luzungu ojjanga okimanyi twala ate tukabirira. N'ekirala temala gadduka sayidi ya wano wali sorted wansi awo bwatuba tumaze okukola wano tuka wansi awo omukulu ono batusookinze edda. Bane beera wali. Beera wali. Kale, Mr. DJ. Baddemu. Tetusobola kubalaga ngeri gye tusiimyemu. Ekibuuzo ky'obuzizza nti kitugattako kityaffe ng'abayimbi. The fact that bantulabye ne batwesiga ne bakkiriza kyonna kye twabadde tuze nakyo ne bagamba let them partner with us, ekyo kyokka kitugattako ffe ng'abayimbi kiina eddala ddene gye tuteekako partnership eno era erina ekyegenda ovaamu ekiyinza otuyamba kati emirimu gyaffe emirala gye tukola. Njagala okubeebaza okujja era nga nzina ekibuuzo ky'omwana oyo nti right now experience Uganda okusepatika and tulingaba tugenda kitambuza tugenda kipromotinga era mugenda dda mulabanga content kosikatwe olufuuse na mulimu gwaffe tugenda kukola kuba mu maaso. Era asasulawa nziza eranzeere enkya ennaku z'omwezi 19 tutandika jjanya experience Uganda tugenda kusimbulira ku 07 eri opposite Ndere Center Ntiga nga wakava mu roundabout y'ekisaasi odda Ntinda on your left kasozi waggulu tugenda simbula essaawa 2 ez'okumakya tufune city tour eya Kampala tufulume mu Kampala tutambule tukole road trip okuva mu Kampala paka Jinja then tujje Saziwa. Kale katufune ebifaananyi. Tusaba otubegabya tuli emukono nekyenca bannange nga tumaliriza wano